Ebbaluwa eno NTV gyerabyeko yawandiikibwa ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'12 omwaka guno gwennyini 2023 ng'eva mu African Development Bank. Omukungu waayo atuula kuno yagyolekeza omuteeseteese omukulu owa Minisitule y'ebyensimbi Ramadan Gobi ng'amulaalika nga banka eno bw'egenda okuyimiriza ssente z'ebadde evujjirira omulimu gw'okuzimba n'okuddaabiriza ezimu ku nguudo za Kampala. Ebbaluwa eraga nti entabwe eva ku KCCA ne gavumenti okutwaliza awamu okuva ku byakkanyizibwako mu ndagaano ezaakolebwa. Gye buvuddeko abakungu ba banka eno basindikibwa kuno okulondola omulimu gw'okuzimba enguudo ezivujjirirwa. Bwe watabawo kikyuka ssente zino zaakuyimirizibwa ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'okubiri omwaka ogujja 2024. Ebbaluwa twagifunye. Ebbaluwa yavudde kubanga ebintu by'okukuuma obutonde ku projects zona zona ziri mu program eno kilomita 69 program yo kumwa butonde tesasanyizibwa ku nguudo zona zona ngabo manyi eno loan twandiko jino gishina miaka nga 8 mabega enguudo ezali zeta sokolwa miaka 8 mabega zanjawulo kuzitwetaga kati kati bino byonna bye tuze tu raising na yige kinuma ngolira ya maloboza aga kusojja ku ruwonzi fetwagala nguudo tetufaya ani azikola njagama nti olwa lero twejeredde Africa Development Bank bwevuddeyo n'ekiwandiiko kino ekiraga nti bye tubadde twogerako byonna bituufu. Loodimeeya wa Kampala Erias Lukwago agamba nti ensonga ezanokoddwayo mu kiwandiiko kya banka ze zimu ku ezo ze bazze beemulugunyako. Era na scope of work twagye beemulugunyako nitugamba akatabali kakamu kakola kotya kilomita 69. Baalaga mu contract scope of work yalaga nti buli enguudo ezimu zigenda kubeera kw'obutale era ezimu kuzaayogerwako ezirina okubeera kw'obutale lwe lwa potibeero ekyokubiri kulina okubeerako toilets ez'omulembe mu scope of work kati bantu bagamba na bino nga tetulaba nteekateeka ya kuteekako bintu ebyo. Ekiwandiiko kinokoddeyo ensimbi obuwumbi 41 ezaali ez'okulirira abantu abakoseddwa olw'enteekateeka eno wabula nga n'okutuusa olwaleero gavumenti teraganga ngeri gy'egenda kuwaayo ssente zino. Era muwulidde ng'ensonga ziri nnyenkandaggo ku nguudo zino zonna ezikolebwa n'ezigenda okukolebwa nga tekuliko muntu n'omu asasuddwa kazibeeza ezigenda okugaziyizibwa ng'olw'ekasubi. Kesi si kye yakola ffe abamu kye twagaana ne bakitomeza bammeeya ne bakiyingira simanyi ku ddiiru ki. Era twafuna okukaayana ne bammeeya b'amagombolola mbu mugende mumatize abantu baweeyo ettaka ku bwereere ne mbaga nze ogwo n'ali gukoze omulimu singa ssente mu budget ziriimu. So as a principal tetusasula ssente tetuwali muntu gwe tuwa ssente za kolaki za compensation kati ssente ezo obukadde obuwumbi 41 obuli mu loan twagala kukola lore park ne bus depot mu kibuga because ebintu ebirimu tulina gula ettaka ly'ebintu ebyo ze ssente ez'obuwumbi 41 wezigenda okusinga okukola. Ssente ezoogerwako ziri obuwumbi 10 nga gavumenti yazzeewola okuva mu African Development Bank okukola n'okuddaabiriza ezimu ku nguudo eziri mu Kampala era gye buvuddeko zaavaako okusika omugwa mu KCCA wakati w'oludda olw'ebyobufuzi n'olw'ekikugu. Lukwago alaze okutya nti singa ssente zino ziyimirizibwa embeera y'ebyenguudo mu Kampala yakweyongera okwonooneka. Twekaabirenga bannakampala temulaba nti ekibuga kiwoomoggose temulaba nti kati enguudo ziringa empopogoma z'ettanda naye kigenda kuba kibi nnyonnyo kuba essuubi lyaffe lyonna libadde mu Africa Development Bank. Ekirungi kyengenda okukakasa abantu ezo ssente tezigenda kuziyimiriza tezigenda kuyimirizibwa African Development Bank because ne mu biseera bino ebyebikujjukuno ebyamakujjuko bino ebya festive season tusobodde okumita nga wakira emirundi ebiri okulaba nga tukaminga pe the action plan okulaba nga ebintu African Development beyetaaga obutasiba ssente tubikola. Aniwalukatamba NTV ku ssaawa emu.